w'ekibiina kya NUP alagira Mathias Mulumba wa Lukaga afunye oluyimba olwa Uganda empya. Namugamba nti tuyimbireyo oluyimba olututwala mu Uganda empya. Mathias Mulumba wa Lukaga n'aliira oluyimba ezo ennaku zibadde nga 3. Naye oluyimba nalwulidde lunaku lwaggulu ndowooza lwankubye encokwe. Lulimu stanza 5. Naye stanza esooka yakwewaana. Ngani yewaana? Bewaana. Bunga abayimbi tuli b'amaanyi tulise kwewaana. Okweyogerako nga bunga. Self pride. Stanza ey'okubiri yakuwolobola. Ne batakkiziganya. Oba Mathias Mpuuga abasirusiru bemyusa badayinga enviri. Oluyimba luli apulira baluyita Uganda empya lujeeyo oluwulirize. Stanza eyokusatu yeyogera ku democracy. Stanza eyokuna eramentinga tunyigirizibwa wano nawano nakiki tejjaayo kifaananyi kye bakola ki. Kale bwe nawuliriza oluyimba olwo lulimu stanza 5 nga stanza ekwata ku bannayuganda ebyeki naye nga baluyimbi ate omukulu nagezi kola ku social media ng'avaaga weebale nnyo weebalire ddala. Kakati nze nzija wano ku radio ono RDC n'enjogera egange olumu n'abyanukula naye nga n'obuyinza obusi bakola ki abulina nenvaawo negenda n'atanvuma ntegedde. Kakati ate gwe gwowakana naye omwolobodde. Oluyimba olwo ng'omukulembeze w'ekibiina bwe yaliwulidde lwali lulina okuddayo ne balurivisinga ne bateekamu ebiki. Oluyimba lwatooka tukwa balabala wawulira omwana yasooka n'alufulumya dokita n'amuyitibwa n'amugamba teekamu ebigambo byonna bye muwulira mu luyimba olwo dokita yabinunga ebyalimu baabijjamu ne bateekamu ye byawulira nti byebisaana Uganda. Kakati tosobola kuyimba luyimba lwabbanga bw'ovungisa oluyimba olwo ne zino ezaaba n'ababano babayiga balina oluyimba lumasomya ngenda kuvootinga muzeeyi akayimba ako bakayita batya kwegulwa kapya ke bayiyiza akakenzo Kenzo Kenzo ne David Lutalo baga ngenda kuvootinga muzeeyi akaluka nyina kawadde kawatikofi akayimba ako kawulira kusomera kwe kali nakawuliddeko bw'okavungiza n'okateeka n'olwono omuvubuka eyagambye nti zimba eggaali okayimba kaboge okalaba olaba oluyimba olwo nga tizikola ki tizikwatagana. Ono akuyingidde mu kisaawe kyo akukubiddeyo n'akubetenda n'omutwe. Ekyokubiri waliwo akayimba akalala akayisomera Yoweri ensonga Yoweri era Kenzo yakayimbi. Obuyimba obwo mbugoberera ennyimba zonna bwe nzijjayo nziddamu nenzeefumitirizaako nenziwuliriza bulungi wanzaagala basizaagala nemanyi bazinze. Kati bw'olugeraganya olwo n'olugeraganya olwa Lukaga ennyimba zo zonna zozisusuta bantu baabwe temulimu gwe bavumye gw'oleesa olulu owolobola batakuwagira. Kati eggwanga lyetwagala mu Uganda eryo linawayita kati Uganda empya gye bayinga abagamba nti kyebasiigidde mu luyimba lwa Lukaga abatawagira Bobi Wine bali mu kabi kwamuje kuliya ku nsi kati akugambye atandikidde kwatamuwagira abawolowodde tonnabufuna. Twekwate bulungi nga tunoonya obuyinza ku bano kubanga bantu betwagala okubujjako basajja abazibu ajja kutta naye akuttisa katwa ye takwata mugwa kati gw'okutta omugwa okumuwunziseemu ye mugezi. Nolwekyo bwe tuba twagala okujja ku Mwami Museveni obuyinza tulowooze nnyo ate nga tutunuulira tubenchmarkinge. Ye Museveni yatudde eri n'abirakola bw'ati bano balina ki strengths zaabwe ziridde wanti bali mu music abaana bakola ki babawagira n'akukubira ennyimba n'aleeta basita b'ennyimba music mu Uganda gwe n'oleeta abeegoga buno bwe butandikukira okweruka ennyimba ziri 3 nedda omuntu yasobodde okuyimbira Bobi Wine oluyimba ali omu. Njagala kwogera mazima njagala kwogera mazima kwanalayizinga nsonga mukulu Katumba olaba otya Ssekabira tumuwayo eddakiika nga 10 njagala kumayinza nakano abayimbye bali bana bonna baana bato teri abamanyi naye kisaawe kyani
kya Bobi Wine eno bengazi ya Bobi Wine music kubanga yabadde muyimbi okumala ki ebbanga lwaki otuleetera obwana buno obuyigirira okuyimba buyigire ku ggwe bano basitaba balaze omuvugo ono yayimba akayimba bakamwanyi kaliwo kino kyatuyimbira luyimba bawolukaga temumuwa message enzito nomugimwagi tega mu bidongo ebiwoomu kamala message tugikuwadde waliwo abaana abalungi njagala ampuliriza ffe saidi yaffe ey'oludda oluvuganya Mwami Museveni atuzanyidde ku bwongo ne naffe tutudde ng'abatalowooza waliwo ebintu byolaba nga byali badde twanguwa obikola kati mu music Mwami Museveni talina nsonga yonna gy'atugamba lwaki yali badde naye atuwangulirayo ng'olwedde ono sitawa wa music mu Africa Bobi Wine muyimbi w'amaanyi mu Africa yonna naye Museveni akuwangulirayo ate nga Museveni yayimba Museveni naye mu music naye kakati ayigirira buyigirizi naye olulimi lwesiba nakye nakugulira mu music kibadde kyakweraliikira kunene kimaze kinsoomozeza nnyo mu kyonna nga omulogo eyatuloga ku ludda oluvuganya yavuddewa tumukolere ky'omulogo ono kubanga tuli mu kufa so ekyo njagala atuwuliriza yenna asobola okutuukiraho nalo Bobi Wine oluyimba lwe baasudde ku mpewo bano bagenda kuluvungisa bano basajja balina think tank erimu enaalemu tunuulira naye ali tumwase bwe tuti bwe tutakajjayo mangu ne tuteekamu ebirungo ebyetaagisa nawadde empulira jjo naweereza walukaga kugundiye namuweereza obubaka namugamba nti kyewakoze ekyo kitekedde tutuyamba kati oyonoona bwonoono naye guma nawulidde ng'akomyawo message n'agamba nti kano nabawaddeyo kapera oluyimba lukola ki lujja naye akapera katukoze bubi kubanga tuwadde windo yatwanjula oluyimba olukola ki nti olujja ye message yakomezaawo eggulo bayaddaano kulanza bayaddaano kulaba balala badde bamubuuza simanyi naye yakyogedde bw'ati eggulo naye oluyimba lwatukoze bubi nnyo terusinga kifaananyi kya Uganda nte gyetukola ki gyetwetaaga Uganda nte gyetwetaaga neneko okusinga kuvuma abantu ekyo kyenjagadde awuliriza buli muntu yeefumitirize era agasobola okuweereza obubaka obumuganda oluyimba luggibweyo babumuweereze